basebo ne banyabo kinganya December 1972 mu Nsambya Hospital Humphrey gye yazaalibwa ye mukulu waba Mayanja mu family era Humphrey ono yatandika okusoma ku St. Peter's era nagenda ku Nakasero Primary School. Humphrey yasomera Kawempe Muslim SS era Humphrey yagenda Old Kampala SS. Humphrey yafuna diploma mu business studies e Nakawa College of Commerce. Okuvaawo Humphrey ya joininga company y'ebyempuliziganya gye bayita MTN Uganda. Humphrey yakolerako e Nairobi ngawe mwawulidde eggulo mu church. Humphrey yayimbako wewaawo ono omulala Chameleon yamusingira ddala. Naye Humphrey yateekawo ekkolero oba eddongosezo ly'ebyamasimu bebamu ku bannayuganda abatonotono era abaasookera ddala okanika smartphones zino. Abajjukira mu biseera ebyo ku Wilson Street nga bw'oba togenze wa Ham tewali walala w'osobola kanikira simu. Ku Ivory Plaza, Wilson Street, basebo ne banyabo, Humphrey bwe yavaawo nga bwe mbategeezezza yagenda mu America n'amalayo emyaka 10 gy'abadde awangaalira ng'akola emirimu gye. Humphrey alese abaana be mulabye wano naye ebyo abaana ab'ekika banaayongera okubanjula oba n'okubatanjulira nga be mmanyi enkola yaffe wano. Humphrey abadde ne mukyala we gwawangala naye twamwogeddeko wano Sham era mwamulabye ng'ateekayo ekimuli mu America eyo. Humphrey ng'omuntu abadde mwagazi nnyo wa mupiira ekiraga nti Humphrey abadde mwagazi nnyo wa mupiira ne bwe yali ku kitanda oba bwe yali ewaka nga mulwadde nga Arsenal bw'ebeesamba awatirisi abagamba njagala kulaba Arsenal ng'esamba. So aba Arsenal nviiriddwako nnyo omuwagizi wammwe. Humphrey abadde muntu w'abantu era olunaku lw'eggulo ababaddeyo mu chaachi nze nabagambye nti nze sikaaba lwakuba Humphrey bamugalamizza wano naye nze neekaabirako ng'omuntu olw'ensonga bwe twabadde twogera ne muzeeyi Mayanja oyo yagambye Aaron ntandikire wa okwebaza abantu. Mbadde ngamba mukyala Mayanja leero nti tutandike okusoma ku bantu abatuwadde ebintu. Nagamba Aaron oneebazaani olekaani abantu bawaddeyo nga tebalaga tewabaddeeyo muntu ajja n'agamba nti nze mpaddeyo kino naye nga bamuwadde ne bamujjanjaba ate ne babeerayo ate n'obudde ky'ova olaba bwe twabadde twogera ne mwami Mayanja n'aŋŋamba nti buli muntu yenna omwana ye gwe yazaala nga mwami Mayanja ne mukyala Mayanja buli mwana yajja n'ekitone kikye naye ndowooza ekya Humphrey asinze kitegeera nnyo mu kaseera kano akabadde akazibu kyabadde n'emikwano egya nnamaddala buli mwana yajja n'ekitone nga kyanjawulo n'olw'ensonga eyo basebo ne bannyabo nja kwongera okikkaatiriza nti nze sikaabira Humphrey nze nga Aaron Kabaale naye neekaabirako nti nange naafuna ku bantu abanjagala bwe batyo ne bakujjanjaba ne bakulabirira nga mikwano ate nga tegyeraga era tewaliwo mukwano gwa Humphrey yagambye nti nze mbawadde ssente bwe zityo bankoze bino n'olw'ensonga eyo kikulu nnyo mu bulamu bw'ensi njagadde nkayiseewo nga nkubuulirira naye nga nange neebuulirira okweyisa obulungi mu nsi by'ebigambo ebiyinza okuwerekeranga mmwe abatudde eyo era bye tugeya bassebo ne bannyabo omwami Kaspat Kasule katwongereyo atuwe enteekateeka eddako. Mukulu wange Aaron ogeza n'oyogerera ku ky'omupiira the week eri ewedde mwami Joseph Mayanja Kamiyoni yankubira nga ndi wange ewampeyo n'aŋŋamba jangu ne ntuuka ewuwe yali Sande wiiki eri n'aŋŋamba nvuga ontwale entebe ku site nga ku site ye ne tuvaayo nanga tuge tulabe Humphrey twasanga Humphrey nga alaba mupiira ne tuyingira kamyo namuga katuze kulaba olaba mupiira naga mumpiire nze nkyala mupiira gwange munninde malo kulaba mupiira kati wogedde ku ky'omupiira ogwo nezukira Humphrey nga atugobaganya naye nga mukama mumuze amwe n'ebyamusobako byonna bimusonyiwe. Humphrey fatuwezaawo kuva kwa Ivory Plaza nga tuli bato naye nga Humphrey mukama amuumuze mirembe kati tubadde tusaba omwogezi agenda okusembayo agenda.